near us. Abo bawamba families zaabwe bagenda babanonya ne bagamba ke tugeza ne tubalabanga mulinde Kyagulanyi temujja kulaba ku bantu babo bamu. Nate nabo batajjanga tebabalabanga. So nakulwa leero mfunye omukisa n'enjogerako ne maama wa Segawa. Mukyalo oyo mukyala mugumu nnyo mumukubireko mu ngalo. Mukyalo oyo y'omu ku batono ennyo abaalemerako nga basaba obwenkanya. Era n'agenda ne mu kooti. Era nga bwe kirina okubeera nga bwe kiri open omusango ogwo wasinga gavumenti ya Museveni n'amagye. Naye nga bwe badde enkola ya Museveni nga atemula omuntu wo nga bwe batemula Yasiini oba Kirumira oba abalala bonna ne basindika kusasira ne bagamba omutwaliro miliyoni 10 oba miliyoni 2. Ono yagenda mu kooti era kooti yasalawo naye ne bagamba nti bamuwe miliyoni 5 ne bakwa miliyoni 10 ne bwe ba biliyoni tesobola kuzza mwana wo. So tukuyozayoza first okufuna ekiragiro kya kooti ekiraga nti Museveni yatemula omwana wo. Nete chikomao njagala obajjukiza waliwo Munnayuganda eyafa geti ya mukube ya Amerika. Munnayuganda mukyala bamuyita Nakajiri right? Nakajigo. Naye bagenda mu kooti ekooti nesalawo nti balina omuliyirira olw'okutemula omwana waabwe. Family balina ogiriyirira miliyoni za $9 ze biliyoni ezisuka 4 eza Uganda. Ate nga nazo tezimala. So bwe kibanga kya bwenkanya omuntu waba atemudde omuntu wo naddala omwana bwe kuba kuliyirira family balina ogiriyirira ekijja ku muntu waabwe. Naye ate era tetwagala bantu baffe kuttibwa kubanga tewali sente esobola kola ki kuliwa bulamu bwa muntu. Ate n'ekirala Museveni kyakolokozesa sente gye bamusasule oba yalagidde oba kooti yeragidde ekyandisoose kyandibadde bwe tuba twagala obwenkanya twagala tumanye ani yakuba Segawa amasasi asibiddwa kojja kusasula ono agenda tomulala n'omulala. Naye ekyo tekibeerawo lwaki? Kubanga tumanyi alagira okutemula abantu bamu. Bannange waliwo ensi kyetabagamba njagala nkibagamba olunaku lwaleero. Mwe abafiirwako abantu bamwe mwennanga 18-19 Museveni ye yalagira okutta abantu bamwe. Nkiddamu Museveni ye yalagira okutta abantu bamwe. Era yabayo ne yeewaana nti yalaba abantu beekalakasa n'alagira amagye gabakoleko era amagye ne gakola omulimu omulungi. I want to communicate to the international media and all of those watching us from abroad that for a long time we are castigating Idi Amin for massacring Ugandans. Well, our elders told us and gave us those facts. But today as we are here, we know that there are people that we knew, our fathers, mothers, brothers, sisters, children that were killed by Museveni. Tukuzeba tugamba nti Amin yatemulanga abantu. Naye ffe tulina kye tulabyeko mu bulamu bwaffe nga n'amaziga tetunagasangula kala ng'abantu baffe batemuddwa Museveni n'abantu be. Njagala obazzaamu amaanyi tetunnawumula tukola buli kye tusobola. Ate si Museveni yekka ayina abantu be bakola nabo bakozesa naddala mu abalina abantu bamwe ababuzibwawo. Omuntu akulembera okubuzaawo abantu yali nga Damulira birungi Abero Kandiho n'abalala tubamanyi. Tugenze ku buli platform mu nsi yonna eyagala obwenkanya. Tukoze batugamba obwenkanya buyinza okutwala ebbanga ne bumala ne buyimuka. Era mujja bulaba nga bukoze mu bulamu bwammwe nga mukyali balamu. Olunaku lugenda kukyanga Museveni mumulaba mu kaguli, nga mulaba Damulira mu kaguli, nga mulaba Muhoozi mu kaguli, nga mulaba Kandiho mu kaguli. Olunaku olwo lujja kukya. Nate nammwe mbasaba temulekerangaawo ne bwe ndiba siriiwo mufubanga okulaba nga bano abatemu basasulira buli kye bakoze abantu baffe.
kino kinakoma kuffe, kinakoma ku mulembe gwaffe. Kyanaku nnyo twogera baganda baffe tetubalina olwaleero. Naye nga sekretary general waffe bwakibagambye njaga ngendo kitanya titwateekaawo abamu ku bannaffe abaatemulwa tebajja na ku bisenge bino singa tusalawo bateekako ne twabateekawo nga kijjukizo. Era obubaka bwange buno obusembayo njagala bbuwa abakulembeze baffe mwenna, abakulembeze abeesimbawo, abakulembeze mu kuweereza mu mpeereza ez'enjawulo, abakommunicating ku social media, nammwe baganda baffe ba food soldier, nammwe muli bakulembeze. Njagala okubasaba buli muntu alirowooza okulyamu eggwanga olukwe, tunuulira omusaayi guyise, tunuulira omuwendo ogusasuddwa. Bano bonna bonna tekuli yali yeesimbyewo basebonebanyabo, no, abo bonna bonna tekwali anoonya office, tekwali alina musaala, naye baatemulwa. So buli mwolowooza okutunda ensi yo batunuulire. Nalinga musajja musanyusa, naye njagala mumanye nti buli bwe mulabanga mbatabukidde muyitanga wano ne mulaba ebifaananyi ebyo. Buli mwe mulabanga nnyize obanga nyombye nga mukola ebitajja mu kisuubizo kye twawa abantu, muyitangawo ne mulaba. Nalabye mama lususu nga bakite abatiisatiisa nti mulina okuddayo mu paliamenti. Njagala okubategeeza temuli mu paliamenti ku invitation ya Anita Mongo, si yabayita. Abantu be balonda, abo be bawamba, bano be mulabye wano abayibuyana bamaama bataata be balonda, era babalonda kutuusa ddoboozi ly'abo abantu. Mwe ba councillors, mwe ba mayors n'abalala, bano abantu be balonda era tuli baweereza baabwe. Batusaba kintu eki kutuusa ddoboozi lyabwe gye lirina okutuuka. Njagala obbazaamu amaanyi baganda bange, bajjukize nti waliwo ebikolobero bingi nnyo mu nsi yonna ebigenda mu maaso, naye tulina omukisa nti ffe amaaso g'ensi gatutinuulidde nnyo okusinga ebitundu bingi mu Africa. Era omukisa ogwo tugukozese. Mu abaana bali ku social media, mu abali ku Facebook, ku Twitter, mu abali ku TikTok, kyemukola si kyabwewusa. Ensonga lwaki Museveni yajjako Facebook wano kuba amanyi nti kasukaali kaali kamunoze. Njagala obbazaamu amaanyi baganda bange, temupowa. Mwongere mu maaso okulabisa, kubanga okulabisa Museveni kyekisinze omunafuya paka olwaleero. Eyo kamera yammwe, eyo essimu gy'olina ly'amaanyi okusinga emmundu. Wabula osobola ogikozesa ng'onafuya ebiruubirwa by'Abannayuganda oba ng'obizaamu amaanyi. Tukoze buli kye tusobola era tukyagenda okukola, tukyagenda mu maaso nga tukozesa buli kye tusobola. Bingi nga bwe mbagambye bigenda maaso mu nsi yonna, naye fokasi tugifunye wano mu Uganda. Era njagala okubategeeza nti bino byonna nga bigenda maaso byakwatibwa ku kamera era byatemebwatemebwa ne bikolebwamu firimu ez'enjawulo nga gye tulina kati olunaku lwaleero eri ku mikutu gy'ensi yonna yonna, era mwami Museveni emusuza teyeebase. Njagala okibagamba kubanga Museveni abadde akikozesa nnyo ng'agamba aba NUP bali mubakolamu ssente. Tewali ssente n'ezimu ze batusasula, ne firimu yafeeyo tetwagikolera yadde ennusu 10, naye twamakinga sure nti oyo data tumuteeka ku platform ey'ensi yonna, oba leero oba nkya oba myaka 10 wabeerewo evidence eyo. Ebyamini babitunyumiza bunyumiza n'ebya Museveni biri live. N'omwana azaaliddwa leero n'alizaalibwa enkya kigenda kubeerawo olubeerera. Tebabalimba n'omulundi n'ogumu ne mukera ku makya ne mulowooza nti kati abo baafa byaggwa. Nedda, omuguwa ogwo Museveni agwambala gugenda mubeera mu bulago ye n'abaana be n'abazzukulu. So temugwangamu maanyi n'omulundi n'ogumu, ate temukyusanga ekigambo kyammwe, temugulirirwanga. Manyi nti bakozesa nnyo obwavu. Famiri ze tusinga okusinkana tubasanga ne bagamba twagala nnyo okunoonya obwenkanya, naye kati omwana waffe yafa, ate badde batuyise batuweeyo obukadde 10 tubiveeko. Olw'ensonga eyo bangi bannaffe bagenze ne bakkakana kubanga bamuwayo akasente $2 miliyoni 5
bwagaana oba bwe bamaluzimu wate ne bamutiisatiisa n'amaliza nga asirise. So mwe abatono be tulina abavaayo mu lwatu tubeebaza, naye nammwe abatannaba kuvaayo nga mwabulibwako abantu bammwe, bannange tuli wano, mujje mutwegatteko, ensi emanye nti abantu bammwe gye bali baalingayo. Esi waffe era kibagambye nti mukyala wangadya alinga atali muzadde yagamba nti bakibalama mizimu, bakanatta mizimu tebaliiyo, ne bakyala baabwe babano n'endagamuntu zaabwe bazireeta. Mukyala Nabbanja amanyi kibalama gyali kubanga yamulabako n'amaaso ge. Mukyala Kibalama ye Prime Minister wa Museveni yavaayo n'agamba Kibalama alina omusango ogw'okutta abasirikale. Tujjukira abasirikale abo bagamba babata 221, Kibalama bamukwata 219. Kitegeeza baamuta ne bamuleeta natta abantu ne bamuzaayo. Oke bw'aba alina omusango, Kibalama twagala tumulabe nga bamuvunaana mu kooti, baba bamusalira omusango bagumusalire. Kibalama ne banne bwe baba babatta batuwe emirambo tugiziike mu kitiibwa, famire zaabwe zikakane, abaana baabwe bakakane. Tetugenda kulekera abo bannange, temuggwamu maanyi, temulekera abo basebo ne bannyabo. Bakulembeze bannaffe, nsaba bwe tuba nga twetaaga guidance tutunuulire obulumi bwa famire ezo, tutunuulire obulamu bw'abantu baffe bano, tutunuulire n'ebigendererwa byaffe, but most importantly tutunuulire gye tulaga, kuba mu buli ngeri yonna Museveni ajja kuvaako, mu buli ngeri yonna. Mu buli ngeri yonna tujja kubeera mu Uganda nga tulina eddembe lyaffe n'ekisemberayo ddala. Mu buli ngeri yonna amazima ga Katonda muggulu, Museveni ne banne bajja kusasulira ebikolobero bye bakoze ku bannayuganda. Mwebale nnyo, mwebale njala kumpuliriza. Mukama bampeera omukisa.